Of course, inyambala ya basamu baraba engato ya dola chikumi. Damage yobero jiraba nti mitwaro je 5 ekikumbo kiraba mitwaro je 5 esawa ya dola 10 najije buarabu najije Dubai shades za dirham meka dirham wa 5 so wetu so wetuli mugamba mutya nakomye okuva Dubai echantu te Dubai kwabadde kusakira mwabagalo okutambula ibintu bingi byengize lugendo lwange lwesonga lachi kiba kirungi actually agent yena kebere recruitment companies ezitwala abane Uganda okwesitukira nezetukira ku ground neziraba abantu bezikolakana nabo nebongera okumanya ebintu mu bufunze kinandi gamet okukola ku research anomanya abantu bentwala batukira mu mikono ki so subira ndi omu kuba agent if I'm not mistaken number one agent yes to senengenda nenambula kubana abaita mu mikono jange ne companies zino ezitwala abana ebiseera ebisinga actually it is very rare kiba kizibu nyo kampa no gamante etutu omwana egenda kugenda emulambule but zenga masaba sirina sente ndi nina nyo but mu busobozi bwange obutono netese mu tiketi yange nineteeka mu visa yange nenesasulira hotel nengenda nenambula kubana abo lwaki twagala okulaga solidarity oba care customer care okulaba kituufu abantu bano betuba tukutteko tetuliwo just twagala kubajjako sente no but tufeeyo tulabe nti ekyabatwala ebweru bakyali ku bigendererwa byabwe yesonga lwaki nagambye nti kangende netuukire so amanda bye nafunyeyo contract si nafunyeyoko omuyindi anapa contract y'abalenzi abakirina azine ba security then anengezaako n'oku meeting aba agents abembadde mpa abaana ba maid so mukutuuka ku ground enina ebintu bingi bye nayize whereby nasobodde okutegeera lwaki baana bannayuganda abasinga abali e Dubai abagamba nti tebalina mirimu nakyo nakitegedde era gw'obeere tosooka kukwatibwanyo ekisa n'ogamba simanyi lwaki tosooka n'abantu bali Dubai abantu bali Dubai abo ekisooka balina ebizibu bingi omuntu ng'ali Dubai nga talina mulimu baba n'ebizibu bingi ekisooka taba na passport baba agimujjako ekyokubiri taba na card taina card asura mu bed space olumu abamu olusi tebalina nawe basura so ogenda kwesanga nti tebalina commission n'oba omufunidde omulimu n'omugamba sasura miliyoni 2 oba 2.5 nga tazirina okay so abantu abali mu UAE abo balina issues zaabwe kyokola abantu nze njagala nnyo okuteeka emphasize ku bantu abali Uganda because right now omuntu ng'oli Uganda ng'oyagala kugenda nga maid mu kiyumba mu baloko ne ba foreigners uliriza ebigambo byange bino era gwe mulundu gwange ogusoose olwaleero ngenda kuzoma zirimeka tuli mu 24 okay gwe okubiri 24 gwe mulundu ogusoose okuwagira gwe andaba olwaleero nti oluwaddembe okugenda okwewola kanzire nendabirwamu mundabirwamu oluwaddembe okugenda okwewola sente ku manerenda gwe ayagala okugenda nga maid strictly ngambye nga maid ewa e Dubai ne Abu Dhabi why nti visa ya employment etwala nnaku 4 baba kuwadde visa kitegeeza nti webakuwera visa webat bosi abeera ayagala ogende ku mulimu olina okubeera ready okubanga okola ki ogenda ekyokubiri gwayagala visit visa visa ya nnaku 2 ku 3 kitegeeza nti olina okubeera ne sente nga wetufuna visa tugulira tiketi n'ogenda n'olwekyo oluwaddembe okwewola ekinene ennyo mu weeks 2 ojja kuba ogenze omuntu akuwola sente gwe mugambe nti mpaamu mwezi gumu oba 2 ngenda kuba ntandise okusasula so eno advice gye mbadde empa naddala aba sisters bange banyinaze abagala okutambula abagambye nti nze nga masaba sigenda kutwala nti ogenda kutuukira ku office no sigenda byakutwala mbu bagenda kujja ku passport yo no obeera ne passport yo ate obeera otuukira direct ku ki ku mulimu wetwogera ku ky'omusaala nga tumaliriza bwagendanga atakolangako ogenda kuba ofuna miliyoni emu okay bwatakolangako obeera ofuna miliyoni emu kitegeeza nti obeera ojateeka miliyoni 2.5 ne mediko ze miliyoni 2.8 obwo busente butono nnyo because nawe kimanyi nti ezo sente tezisobola kufacilitatinga olugendo lwo lwe Dubai then gwe yali akozeeko ng'oyagala ebiyumba by'aba foreigners kino nakyo njagala owulirize bulungi bw'oba oyagala ekigambo foreigner oba ekiyumba foreigner kitegeeza togenda kukolera muwarabu foreigner taba muwarabu
Kati mwababere yonti sisimaize na experience manyo kufumba. Tomanyi. Because wabu ugena kore la omu Hindi. Ugena kore la omu Pakistan. Ugena kore la omu Ethiopia. Ugena kore la omu Itri. Ugena kore la omu Zungu. Tosa unga mati emere. Buona echikache emere chechimu. Strict labandu abasinga bali wano. Mulimu biyumba. Ebiyumba strict leba Arabu. Gahawa, smize, sumbusa, bichi, makubu, sivyo na. Strict ya emere ya Arabu. So omutu yonango ugena kore la foreigner. Segeza anti amaka gobo ugenda gana enkura yago yenja ulo. Emere jibali ya yanja ulo. So, mwere mwere gama ze ina experience ze njaga wa msara wevu. Omwere mwere ya gara ze sente zon. Wevu gama ite njaga omwere mwere gumpa milioni mwere chitundu. Eda kutugenda kukufunira. Input, tugenda mwere sako. Wevu gama ite njaga omwere mwere gumpa milioni bili. Tugenda kukufunira. Eda input, tugenda mwere sako. So, gwe manyamanyi ite kat sente zolina. Gwe mwere mwere gugenda kufuna. Then, echirara, mbade njaga la okutangaza kuwa foreigners. Foreigner, tuna chetuita work in then work out. Work in yomuntu agenda kubanga okola ngosula mu makago ngago tovao. Work out yoyomuntu agenda kukola nga adda wabweru tugeze ogenda kusula mu bed space. So bintu bibiri mu byawule oli wadde mboga matize njagala mulimo nga asula mu bed space oba njagala mulimo nga asula wali. But kyenda koze research jenala byenti abantu abagala okusula mu bed space ekisooka baba ne ba boyfriends baabwe waba aba basajja baabwe. So tewali nsonga lwaki okusuza wabweru mu bed space osasule dirham bisatu oba bina oba bitaano ng'okimanyi nti tolinayo ekintu ky'amaanyi kyoyagala wabweru. Kitegeeza nti olina okuba wali omuntu akusindiikiriza ogamba nti jangu oba buli weekend ojja kuba ojja ondabeko kasuubire ofune bulungi nnyo. Naye ng'amaliriza mwewale peer groups abantu abali mu UAE muri mukono ne kanyina dala abawala lwa peer groups abasajja bagenda bafunisa embuto babalekaawo babasuleo ku ba peer groups mwe wale peer groups manye songa lwaki wagenda kucheyo. Okay, fe bigambo bya fe bitoda kubera bitono naye nga bibako ne kibikuongerako sawa zino oliyo banji bakulinze Uganda bagameka tulabe eyali Dubai na ichi chokozeyo kati ngasa zino wetu wano tuna estate wano wobulenzi kumilioni kumi zoka na echapa. Awantu ulaba walunji na masanyazi wegali. Environment hiyo mabigaru kama usawu tulagakuba na ibazi. Mwenzo gamba obule nzisimanyi wala. Yendoza ya fiyawa na gana na waga makao galaba. Umusaji atude kuika nga nya. Iza maka. Nyumba ujiraba. Adesa ideri tulina kalina. Ujiraba. So mweje mwita antebiyaro. Na inga walu awantu awalaba yu davari yao. So tu gamba nti beranga uroza chichidako. Unaka sente, obo urabia nti masaba na proti, guwa musente zo, jangu tuguze proti. Ok, obo na eje boka, mlela guwa gula ka proti, chechi, nito chisingu obukuru, kubanga sente zo tese wan, tezija kusiga ya zezi mu, nito obo tese wa milioni kumi, ono mara miyake, bezija kuwa milioni kumi na mukago, wa kumi na musamu. Ok, na hivyo hivyo nitu hivyo, tubi bagamba, mgamba, mtutegera kusente za fe, erere. Fetu sigara, nga nukugama, nti aliku YouTube, subscribing, TikTok, following masaba nsanz. Tuberenga tukuza page zaffe tuberenga tusharingirako ebintu bisoboka kubanga bituyamba okukyusa munaegana n'okumutwala mu maaso. Mbagalanyo, bye for now.